Osomesa gwe gumu ku mirimu abasinga gwe beevuma olw'obutabeeramu nsimbi naye okukola bw'amanyi ekyokukola ate asobola okugwenyumirizaamu. Mu mboozi ze tuzze tukulaga ku ngeri y'omulabirizi w'emikono James William Ssebagala gy'azze ayamba abantu okuva mu bwavu naddala ng'akozesa ekibiina eky'obwegasi ekya Modisaka eky'obulabirizi. Olwaleero tukuleetedde abasomesa abateevu manone olw'okuba basobodde okufuna ensimbi okwawukana ku bannaabwe. Robert Kyakulaga nga ye mukulu w'essomero lya Bishop Senior School e Mukono gwe tukulembeza olwaleero ng'akulaga butya bw'asobodde okwegobako olukakubeera obwavu nga yeeyambisa ensimbi ze yeewola mu Modisaka. Sofa eziriwo bwenjogerera kati ziri 7 zaakabe nakazirondera emyezi 5 zitandise omwezi ogw'omukaaga kati zatandise n'okubiika zituuse mu ture 11 olunaku. Kyakulaga mu kiseera kino akola emirimu egy'enjawulo omuli okulunda enkoko z'ennyama n'ez'amagye ng'agamba nti bino byonna singa si Modisaka singa osanga naye obwavu lwe luyimba olumuli ku mimwamu. Nkozesa nnyo ssente za Modisaka, zinkoledde omulimu munene nnyo era nkubiriza n'abalala bangira okuzeeyambisa. Kyakulaga agamba nti enkoko z'ennyama alina 10 eziweza wiiki 5 ng'akulaza engeri gy'azaziteekamu ensimbi ne bw'asuubira okuzifunamu ensimbi eziri mu bukadde 10 n'okusobamu. Kitegeeza buli lunaku nfunayo 11 naye nga zikyagenda mu maaso zijja kugira nga zimprove nga bwe zinaatuukira mu 80-90% production nja kuba nsobola okufuna wakati w'emitwalo 15-17 olunaku. Agamba nti alima n'amatooke ne kasooli n'okulunda embizzi ate nga byabikolera mu ssomero munda nga kino abakulu b'essomero abalala bangi nabo basobola okukikola ne beegobako obwavu. Abasomesa abalala Estella Nambooze ne Rosalyn Nambiro nga basomesa ku Mukono Bishop West Primary School ery'obulabirizi nga bano nabo batulaze engeri ensimbi ze bawola mu ssaka eno gye zibayambyemu okubajja mu buzibu. Nalina bizinesi yange gye nali ntandika naye nga neetaaga fridge ennungi ate ey'ebbeeyi. Nengena nefuna loni nengula friji yange nali nzeetaaga okunyambako kusasulira muwala wange ali mu secondary namusasulira bulungi fees ezo era kati wenjogerera loni nagimalayo dda. Nina omwana asoma busawo anaatera okumala asigazi ali mu semester esembayo naye nga sente nzijje mu ssaka eno ŋŋendayo buli semisa lwe beetandika ne bampa sente n'empeera omwana wange. Kiti atulambiza n'amaka ago agasangibwa Nakabago nga gano okugazimba n'okugalongoosa okusobola okufaanana nga bwe gali kisoboserwa nsimbi zazeeyewolamu. Tutuuseko ne ku ssomero lya Bishop West Primary School ery'obulabirizi nga lino nalyo lize lyewola ensimbi okuva mu ssaka eno nga maneja wa ssaka eno Ronald Wasakana bw'annyonnyolamu. Abayizi ba wano bonna babankinga ne Mukono Diocese ku gyebasasulira school fees, staff oba abakozi bonna ku ssomero lino bafunira emisaala gyabwe mu Mukono Diocese Sacco. Yo mukulu w'essomero lya Kamulisi Yumire Negulu agamba nti naye asobodde okwewola ensimbi mu ssaka eno nazimba ebibiina ku ssomero lye. Olwasooka twafuna essente mu ssaka okwewola ne batuwayo obukadde bwalinga 8 ne tutandika ekizimbe kubanga essomero lyali liwa ssente naye nga obusente bw'essomero bujja mpolampola. Omulabirizi Ssebagala agamba nti alina essuubi nti ssaka eno modda erifuuka bbanka. Ekirooto kyaffe kiri nti musda sako yaffe okusinzira kituyiseemu ne we tutuuse ne gye tulaga mudda tugenda kufuuka bbanka. Wabula asalira gavumenti omusango olw'okusiba abantu mu bwavu nga biseera bibawa ebintu eby'obwereere nga bino binafuyiza bangi ne bava mu by'okukola ne badda mu kusabiriza n'okwekubagizamu. Kukubagama muve ku bintu eby'obwereere weekolerere ojja kuva mu bwavu. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino Club Kede TV.